okumala kati ebbanga lya sabiiti bbiri, bannansi ba South Africa bakola obulumbaganyi kubagwira nga bagamba nti bamazeeko emirimu. Uganda y'emu ku nsi esinga okubeera n'abantu abangi mu ggwanga eryo, ng'eddirira Malawi wamu ne Nigeria. Lugunda agamba gavumenti ya Uganda emaze okuyingira mu nteeseganya ne gavumenti ya South Africa okulaba nga bannayuganda babeera mirembe. Gavumenti ya Uganda ekolagana ne gavumenti ya South Africa kulaba nti emitawaana egyo ekendeera ate abantu baffe tebafuna mitawaana. Waliwo enteekateeka ez'okugyayo bannayuganda abakyawagamidde mu ggwanga lino nga bagala obuyambi? Tulowooza mu nkolagana yaffe n'aba gavumenti ya South Africa, gavumenti ya South Africa ejja kuteekako enkola y'okulaba nti abantu bona mu South Africa bali bulungi. Elements zino ezireeta emitawaana gavumenti ejja kuzikontrolinga. South Africa erina bannansi bangi ddala naye ng'abasinga ku bo naddala abavubuka tebalina mirimu. Mu bitundu bya Soweto, Durban, Cape Town ne Polokwane ye wasinga okubeera obunkenke era ng'abagwira bangi mu kiseera kino bali mu nkambi okusobozesa poliisi okubawa obukuumi nga n'abalala beggalidde mu mayumba okwetegula ekibambulira. Amaduuka mangi agaddukanyizibwa abagwira galumbiddwa okusingira ddala ga bannansi ba Nigeria ge gasinze okukosebwa. Eggwanga lya Malawi lyo limaze okugyayo abantu baalyo bonna, kyokka abakulembeze bangi ku lukalu lwa Africa babadde tebannaba kuvaayo kwogera ku nsonga eno. Wano mu Uganda ne mawanga amalala ku ssemazinga wa Africa batiisizza okukola akeddiimo okugaana abantu bonna okugula ebintu eva mu maduuka agaddukanyizibwa bannansi ya South Africa, nga mugano mulimu ebiduuka bya Shoprite n'amalala.